by'eggwanga ebisinga obungi byafunye enkuba era ebimu obudde badde nga bwa kinyikagobe wadde ng'ewamu akasana kaase ate nga bwe kakubaakubamu. Nze Juliet Nanteza okutuusaako alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Bw'otula ku kifaananyi ekyo ekikubiddwa ku ssemazinga Africa kiraga nga wakyaliwo ebire ebireeta enkuba era nga bino ebire bisaasaanidde obwengula bwaffe nga kino kinnyonnyola bulungi enkuba gye tufuna ensangi zino. Ku makya masekkati tusuubira okeera n'enkuba mu kibuga ekikulu Kampala ne Masaka era ng'enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Tundu ebisigadde tusuubirayo enkuba entonotono. Ate ey'omubuvanjuba Jinja ne Tororo nayo tusuubira enkuba era nga tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Mbugwanjuba tusuubirayo enkuba entonotono mu bitundu omuli Kasese, Mbarara ssaako ne Kabaale. Ate ey'omubukiikakkono ebitundu ebyo omuli Moroto, Kotido, Kitugumu yo tusuubira okeera n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Olwo ebitundu ebisigadde tubisuubira okuba n'enkuba. Olw'eggulo ebitundu ebisinga obungi mu masekkati tubisuubira okuba n'enkuba era ng'enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Ate lyo ebbugumu erya waggulu tulisuubira okubeera ku degrees 25 Kampala, Masaka 26, Mubende 27. Buvanjuba ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 27 era nga nayo tusuubirayo enkuba ng'enkuba eno tugisuubira okubaamu okubwatuka okw'eggulu. Mbugwanjuba nayo tusuubira enkuba era nga nayo tugisuubira okubaamu okubwatuka okw'eggulu wadde nga ddyo ebbugumu Kasese ne Masindi tulisuubira okutuuka ku degrees 26, Mbarara 24 ate yo mu nsozi ez'e Kabaale ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 22. Mbukiikakkono ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 27 era nga nayo tusuubirayo enkuba ng'enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Ebibuga ebirala okusukka ensalo mu Dubai tusuubira akasana okwememula nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 39. Nairobi ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 25 n'enkuba entonotono. Cairo ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 39 ate ey'omu London ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 31. Bye tusobodde okufunira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde okumanya ebisingawo, kebera ku mutimbagano gwaffe kwagaliza wiikendi ennungi.